bana Uganda eyencha ateranga n'omukutu kwempise impise ku gwa Uganda eyencha njakadde ntuse ebigambo byange ngajja kanasoma Nadduli mbweto waze Bible chetu gamba nti mwaweebwa buweebwa namwe muweeyo buwi y'ensonga lwaki ndi maaso gammwe okusobola okubannyonnyolako ekitono kwekyo kye mwamanya ku nsonga y'akabenje nti nayisibwa bubi ne muto oba mutabani wange gwe twali naye ku pikipiki abasinga ze bayita boda boda mu ntegeera gye baatwala mu perspective y'emu naye njagala kubategeeza nti ekindese mu maaso gammwe kwe kubategeeza nti Katonda yatuwa ate era nga buli kimu kikye naye yateekawo ekimu eky'ekkumi ekidde wuwe so si kuba nti mwavu wabula kuteekateeka mbeera yakuddiza n'okulaga omwana w'omuntu nti ensi bwe tebwetandika kale abasinga okwesimbawo tusaba essente z'ebibiina byaffe okuba nti tuteekawo candidate ate n'abasigalidde tugezaako okutunula mu nsi yaffe nga tusaba obuyambi obwa bulijjo Jakana somanina Nadduli ndi vulnerable today atitali ntegeeza nti n'enkyanja kubeera mu nsonga y'emu ate nange oboolyawo ndibeera ku oyo ow'okuyamba omulala mu maaso gammwe njagadde kubategeeza nti neetaaga emiliyoni musanvu okusobola okuzzaayo ekyenda mu lubuto kyafumizibwa ebweru okuvannyuma lwa accident kye twafukako gye tugamba akabenjedde kabusa gye baatujja wansi w'emmotoka ya fuso naye amakulu mu kyo yenna abaasobodde Bayibuli kyegamba nti omukono oguyita wansi gunaabanga oguyita gunaawe wange ekitiibwa okusinga ogwo oguyita wansi amakulu nti kye yali ategeeza kye kiriwa nti ogwa wansi gusaba busabi yejjakana soma Nadduli olwaliro ku status mwendi etaliko bwannannyini na kikaya de dini buli muntu yenna asobola okuyita mu mbeera y'emu kale ndimu aba beetaaga okuba nti abayitisa omukono gwa waggulu gusobola okuntuukako ekyenda kino kisobola okuddayo kubanga kiiseke bbanga nga si mu mbeera y'obuntu si bwe kiteekeddwa okubeera nsambya yansaba miliyoni musanvu nsobola okukizaayo nja kubasaba nti yenna n'abasobodde kyabasobodde besides that sizze lwakuba nti nsuula kitiibwa kyonna kubanga nkutegeeza nti ne Katonda ayategeeza nti ye buli kimu nga kkereziya kyegamba nti byonna mu byonna ne Katonda tutera we kimu eky'ekkumi ekidde wuwe tubuuza nti ate yenna mu byonna twalibadde tuwayo lwaki kimu eky'ekkumi kale buli muntu yeetaaga obuyambi nga Katonda yatuwa ekyokulabirako lwaki tuteekeddwa okuba nga tubeera mu mbeera eyo nja kubasaba nti yenna n'abasobodde ndibeera musanyufu ku lwekyo ne Katonda okuba nti asobola okuddizaawo abakitutte mu mbeera eri negative it is very okay sikinako nnyo mbeera mbutali bukake naye ku lwa Jakana soma Nadduli wamu ne famire ye ensonga zonna mwazitegeera gavumenti butya bwe yatuyingira muno okuba nti ebyaffe ebisinga yabitwala naye embeera bwe yagenda otuukirawo ndi musajja muyivu asobola okuba nti nalibadde neeyimirizaawo naye ate bw'obanga tewalina mbeera egamba nti nalina ebireeta n'ebyo bifulumizibwa kikkiriza nti ensulo ezitewa ne zikoma naye ensulo zange ngoli yagamba nti enakkiriza mu Kristu ne kumazza atambula atera nakkiriza mu Katonda afanaganako n'omusozi Sayuni kubanga terujjulukuka amaanyi nga tadde mu Katonda okuba nti kuteekerateekera n'okubalaga nti kyendiko sisaba ssente zaakuwasa wabula kweyamba tusobole okuzaayo ekyenda kyange nja kubagatiza emmembe gya Katonda emirungi lubeerera abo nabo n'abasobodde okuntaasa n'abo abantaasaako edda mu ntandikwa kubanga eddwaliro tututeko kumpi miliyoni ngenda kweza 10-12 ez'obulwadde mutuyise ne mutabani wange lule abdisaduru n'abagalisa emirembe gya Katonda emirungi lubeerera nti Katonda abankuumire.